Abaluganda mukama waffe yeebazibwe. Mukama yeebazibwe eyatukeeserezza obudde era eyatukuumye ate nga atwagala nnyo kubanga akabonero akalaga nti atwagala atuwadde obulamu era atuwadde obukuumi. Tumuddize ekitiibwa n'amatendo. Tumuddize ekitiibwa n'amatendo kubanga ye kabaka wa bakabaka. Ye Katonda atatwabulira era ye Katonda atatulekerera. Mu buli mbeera yonna abeerawo. Wonna w'omukoowolera awulira. Katonda affe talya nguzi. Ye Katonda omulamu, Katonda omwesigwa. Bayibuli egamba nti ye mubeezi atabulawo mu kulaba ennaku. Era ye mubeezi atabulawo ng'oli mu lugendo otambula. Era ye mubeezi awalirira abaana be nga bali mu lugendo. Kubanga Bayibuli egamba nti ne mu muyaga anaabeeranga naffe, ne mu mazzi amangi talitwabulira. Kati Bayibuli wegamba nti ne mu muyaga naabeeranga naawe. Mu muyaga oba otambula oba oliriddawa, mu muyaga abeera naffe. Tumuddize ekitiibwa n'amatendo kubanga atwagala era atwagalira ddala. Ye Katonda omwesigwa. Kati katumwebaze. Katonda omulamu, Taata omwesigwa Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Taata tukusinza, tukugulumiza, tukuwa ekitiibwa. Kama tukwebaza Katonda waffe olw'ekisa kye ekingi, kama ekisa kye ekitajjulukuka. Tukwebaza Katonda waffe Mukama gwe abeera naffe mu mbeera yonna, mu musana omungi, mu muliro omungi, mu muyaga omungi, n'embeera yonna nga yeefudde mu lugendo oluwanvu era obeera naffe Mukama. Taata tukusinza, tukugulumiza, tukuwa ekitiibwa. Kama Taata tuzze mu maaso go Mukama, kabaka wa bakabaka, nga tusaba osaasire era osonyiwe olw'okuba tubadde oluusi nga tufunamu okubuusabuusa. Tusaba osonyiwe era osaasire era tusaba Katonda waffe Mukama oyongere Mukama kitange okwogera naffe. Taata oyimuse abakooye kabaka wa bakabaka, oyimuse abakutamye kabaka wa bakabaka. Omwoyo omutukuvu Mukama kitange Taata akutukulembere mu lugendo luno, olugendo olutali lwangu naye ng'ate awali omukono gwa Mukama lubeera lwangu. Tusaba Mukama kitanga tugenda okugabana ekigambo kino. Tusaba omwoyo omutukuvu yaba atuluŋŋamya ekigambo kino tukigabane era omwoyo wa Mukama atuluŋŋamye nga tukigabana, atuwe okumanya n'okutegeera tusobole okutambulira mu kkubo lyo ery'obugolokofu era ery'obutuukirivu. Weebale Yesu, weebale Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tusabye. Amiina, amiina. Mukama mulungi, Mukama mwesigwa. Nsanyusa okulaba mukwano gwange. Nagamba nti wengamba nti nsanyusa okulaba, wenkulaba ku live mba nkulabye kubanga gwoba owandiisi era mba nkulabye. Mukama akumpeera omukisa era Mukama akunjagalire. Kati mbadde nkusaba oyite mukwano gwo munotifying nti enjiri ekigambo kyaffe kituuse, emmere yaffe ey'omwoyo etuuse, lanchi yaffe etuuse ey'omwoyo, tusobole okugabanira awamu. Mukama akumpeera omukisa. Musindikire ka message, musindikire ka email, musindikire ka WhatsApp, link gimusindikire, sharinga, omutegeeze nti ekigambo kituuse. Mukama abampeera omukisa, Mukama abanjagalire. Tukyali mu njiri eno ey'olugendo, tukyali mu njiri eno ey'olugendo nga tugabana ku musajja ono Dawudi. Mu njiri eno ey'olugendo tukyagabana nga tugabana ku musajja ono Dawudi, ono omusajja Dawudi eyayita yeewera obujulizi kubanga ye yennyini si bujulizi asaki naye yeegumyanga. Dawudi ekyenneewunyisa nti yeebuuliranga enjiri kubanga eyo gye yaddukira mu kibira Dawudi gye yali tewali amubuulira njiri. Kati gwe weesiimye nti waliwo ababuulizi b'enjiri bangi, ffe twesiimye kubanga nange siyinza kwejjamu kubanga nange ntuula ne mpulira enjiri nange ne bambuulira. Kati ffe twesiimye nti tuyina ababuulizi b'enjiri bangi
enjiri bagiteeka ku TV bagiteeka ku erikati ku social media newankubadde nga ebizimbe byaggalwa naye kanisa teyaggalwa kubanga mbagamba enkya n'eggulu nti ekanisa yeggwe ekanisa yenze kakati enjiri tutuukako ng'eyita ku social media etuukako emikutu gyonna ng'era Katonda bwe yawa omwana w'omuntu amagezi okusobola okukola ki okusobola okugikola kubanga ekituufu kiri nti singa byalinga biseera biri ebyedda twandibadde oba twandikoze tutya kubanga amazima gennyini omuntu w'owulira ekigambo kya Katonda oddemu amaanyi owulira ekigambo kya Katonda ddala nga mukisharingira mukisomera wamu oddamu amaanyi n'ogamba naye bw'abanga Dawudi yayita mu nnaku ennyingi gy'ayogerako naye ate n'atuuka n'afuuka kabaka wa Isirayiri eggwanga Katonda liyeeroboza okubeera abaana be kati oddamu amaanyi n'ogamba nti naye ate nze kankubulire nkugambye Katonda mulungi nti yawa abaana b'abantu amagezi okusobola okuba nti batandika gino emikutu n'abawa amagezi aga tekinologi okuba nti batandika gino emikutu kubanga singa bwalinga luli edda twandikoze tutya kiki ekyandibaddewo kuba nze nzijukira nga tukyakula nga UTV bagitanga UTV nga bagigula sawa 12 ez'olweggulu era zibanga sawa 12 bwe zibanga tezinnaba sawa 12 ez'olweggulu ziba tezinnaba kuwera nga TV tebagigula UTV nga yeyokka gye tumanyi yebeerako kati saa 12 nga weziba tezinnaba kuwera ez'olweggulo UTV tebagigula ate weziwera sawa 6 UTV nga bagiggala kati temuddamu kulaba eggalawo sawa 6 era nga babasiibula n'obasiibula paka enkeera ku sawa 12 ez'olweggulo kakati nga programu nazo zibeera mbalirire zibeera n'obudde bwazo bwe kuvaako kano kwegamba mwezi ku mwezi mwaka ku mwaka programu tezikyuka kati programu ey'enjiri yandibadde evaawa kubanga programu zabeeranga mwezi kwegamba nga programu nga bwe yabadde jjo bweyabeera leero bwebeera enkeera kati obudde obw'enjiri bwandibadde buvaawa kati Dawudi ono ye yeebuuliranga enjiri neyeebuulira enjiri ku ttale gye yali newankubadde nga yali ku ttale yali mu dduka yali mu buzibu obungi naye yatuuka n'agamba nedda Dawudi totya agamba newankubadde nga Dawudi otambulira wakati mu nnaku agamba newankubadde nga ntambulira wakati mu nnaku olinzuukiza oligolola omukono gwo ku busungu bw'abalabe bange tusoma Zabbuli 138 olunyiriri olw'omusanvu n'olw'omunaana n'agamba nti oligolola omukono gwo ku busungu bw'abalabe bange obusungu bwabwe ogenda bugololerako omukono obusungu bwabwe tebugenda kulaba mukisa obusungu bwabwe Dawudi yali tagamba nti oligolola omukono ku balabe bange wabula ku busungu bwabwe kubanga abalabe baffe balina okubeerawo balabe Katonda byatukoledde basebo ne bannyabo abo abakuyigganya oba abakugobesa ku mulimu balina okubeerawo era basabire nga bawangaale kubanga balina okubeerawo bawangaale balabe Katonda ogwo wakkiriza kubanga kibi nnyo obutawangaala kibi nnyo bo obutawangaala kubanga tebajja kutegeera nti olina Katonda omulamu naye ate kirungi nnyo bawangaale babeerewo wabula buno obusungu bwabwe buleme kulaba mukisa era Dawudi bwe yagambanga nti n'omukono gwo ogwa ddyo gulindokola agamba nti oligolola omukono gwo ku busungu bw'abalabe bange balina okubeerawo babeerewo balabe nga Katonda ateekateeka emmeeza mu maaso gaabwe ng'akuteekerateekera emmeeza ejjudde ebirungi mu maaso gaabwe bo bennyini batandike n'okwatula mbu be baakusabira naye nga baakusabira nga baali bakuloga naye nga balina okubeerawo basebo ne bannyabo abo abakuyigganya
abakugobesa ku mulimu balina okubeerawo ng'olugendo luno nga Katonda akumazaako olugendo luno ng'akumazaako olugendo lw'obupangisa nabagamba nti buli kintu kyonna mu nsi muno obulamu buno lugendo n'obupangisa nabwo lugendo kati abo abakulimirira ewa landiroodi oba babadde bakwogerako ewa landiroodi balina okubeerawo bakulabe ng'olugendo lw'obupangisa olumalako ng'oyingira ewuwo era basabire nga babeerewo kubanga balina okulaba Katonda byakoze kati Katonda uliya Bible bwegamba mu Zabuli 138 olunyiriro lwa Zabuli 138 olunyiriro lw'omusanvu n'olw'omunaana egamba bweti nti newankubadde nga ntambulira wakati mu nnaku olinzuukiza oligolola omukono gwo ku busungu bw'abalabe bange n'omukono gwo ogwa ddyo gulindokola olw'omunaana lugamba nti Mukama alituukiriza ebigambo ebinfaako okusaasira ku ayi Mukama kubeerera emirembe gyonna toleka mirimu gya mikono gyo kubanga taleka mirimu gya mikono gye Katonda waffe tolowooza nti Katonda agenda kukulokola kubanga oli w'amaanyi nnyo era yagamba Isirayiri n'abagamba nti mwe muyina ensigo enkakanyavu ensigo yammwe enkakanyavu temuwulira naye olw'erinnya lye Katonda tayagala kuswaza linnya lye yabagamba nti naye olw'erinnya lyange mugenda kuyingira mu nsi ensuubizi naye mbamanyi muyina ensigo enkakanyavu basebo ne bannyabo tubeera n'ensigo enkakanyavu okuwakana kubeera kujjudde munda muffe naye olw'okusaasira kwa Mukama kubanga Bayibuli egamba nti okusaasira ku ayi Mukama kubeerera emirembe gyonna kati Dawudi teyagamba nti Katonda agenda kutuukiriza byonna ebimufaako kubanga Dawudi mutuukirivu Dawudi yali yemanyi ng'akimanyi nti si mutuukirivu era naye yamanyanga ensobi ze era yazeenenyanga yajjanga amaaso ga Katonda n'amugamba Mukama ntondaamu omutima omujja ntondaamu omutima omujja guno omutima gwe nnina gujjuddeko gujjudde emputtu gujjudde obubi naye ntondaamu namugamba kubanga mu bibi mmange mwe yanzaalira kubanga ogwo ensigo enkakanyavu yava ku mulembe gwa Kaawa ne Adamu kati ensigo eyo nejjanga etambula kakati buli mulembe bwe gutyo bwe gubeera naye olw'ekisa kya Katonda tutaasibwa olw'ekisa kya Katonda kubanga bwe tujja mu maaso ge ne twenenya ne tugamba gutusinze saasira obutali butuukirivu Mukama tusonyiwe tusaasire nga Dawudi bwe yayogeranga era yagamba Dawudi yali rest assured nti Katonda we agenda musaasira olw'ekisa kya Katonda agenda kumuyisaawo agenda kumuwonya agenda kumutaasa mu mukono gw'abalabe nakugamba nekugamba musajja ono Dawudi okuva mu buto bwe yagenda okula nga alwana bulwanyi ng'entalo zimwetoolodde teyakulirako teyalabako bulungi gamba nti kusiimibwa kubanga ne bwe yakolanga obulungi era be yakolanga obulungi era bamuvunulanga bubi kwegamba kati bw'otunuulira muganda we bwe yali amuleetedde baganda be bwe yali abaleetedde ebyokulya okuva ewaka ng'abatwalidde amata taata we yamugamba twalira baganda abo ku lutalo amata n'ebyokulya basobole okukyusaako ku byokulya by'omu balakisi n'abatwalira ebyokulya naye bwe yatuukayo era mu kifo ky'okumusiima era batandikamu kulisaizinga bagamba n'ekaana gwe oyina amalala kati ogamba nti Goliyasi lwaki obuuza ku bibuuzo bya Goliyasi lwaki okola biki Dawudi n'ababuuza nti naye bane tewali nsonga kubanga tebaamusiimako n'omulundi n'ogumu kati obudde bwakya Dawudi n'akuba Goliyasi n'amutemako omutwe naye era Sawulo still mu kifo ky'ogamba nti Dawudi akoze ekintu eky'amaanyi kubanga atutaasizza eri omusajja ono
Goliath abadde atutulugunya abadde azze eggye lya Isirayiri emabega abadde alidduse emisinde mu kifo ky'okusiimibwa era badda kumuyigganya. Kati kyekyo kyenkugamba naawe kennyini oyinza okuba ng'olina bw'oyambye nga bangi, abantu tubayamba nga bangi, naye okusasula akusasula bubi. Nakugamba osobola okukwata omuntu n'omujja mu kyalo n'omuyigiriza emirimu oba n'omufunira omulimu oba n'omukola bulungi n'omusuza n'okola ki, naye mu kusasula aye n'akusasula bigambo, n'akusasula kusala bigambo, n'akusasula kukwonoona, n'akusasula osobola okuwola omuntu n'omuwola ssente zo, naye ate mu kumubanja n'alyoka atandika okukola ki, n'atandika genda kwogerako ayagala kunyaga, kyokka nga bwe yali ajja okukola ki, bwe yali ajja okwewolako yajja ng'aseka, era yajja ng'aseka sweet talking ayogera bulungi, naye mu kukusasula kuba era Abaganda bagamba nti zoowola otudde obanja oyimiridde. Okitegeera Abaganda abakola engerezo abaagera engerezo banneewuunyisanga kugamba olabira ddala ebintu ebyewuunyisa ne bagamba nti gw'owonye eggere yalikusambya, omuntu omusanga ali bubi n'omuyamba n'omutaasa n'omukwatirako n'okola otya, oyo yennyini gw'oyambye bw'otyo ate yamala yakwefuulira yakwekyusiza n'alyoka akwogerako n'akusiiga enziro, ate ne baayogedde oba ne bagambye bonna ne babikkiriza kubanga abakumanyi nti bulijjo obeera naye. Ati banaawakanya batya omuntu bulijjo akumanyi kubanga ye akumanyi, akumanyi n'abeewammwe, amanyi ne bazadde bo, kugamba omuntu akumanyi kubanga kati omuntu anakwonoona bw'atyo tasobola kuva Kenya, tasobola kuva Tanzania. Omuntu akwonoona ye muntu oyo akumanyi. Era Bayibuli egamba bw'eti, Yesu yagamba nti omulabe wo anaabanga wa mu njuyo. Omuntu akumanyidde ddala, omuntu akumanyidde ddala yagenda okwonoona kubanga sooka olabe. Osobola okugamba nti owoze simanyi mannya gaabwe oba etizedi nga wali just in case nga etizedi wali omuntu yena n'ogamba nti najja omutizedi najja kuno n'omuwola ssente n'akugamba mpolayo $5 ejja dola oba ejja pound kubanga ogenda zifuna, n'akugamba mpolayo $5 oba ejja dola oba ejja pound n'ogimuwa osinzidde ku ki? Omumanyi nnyo. Naye oyo mukwano gw'oyo oyo yakuli okumpi oyo akukubira n'ekiresimu amanyi ne hotline yo oba number private number yo, oyo bw'ajewuwo obudde ne bwe buba kiro omuggulira ate n'okumuwola bw'abanga oyina n'okumuwola n'omuwola. Naye kakati omuntu oyo yennyini gw'owoze gw'oyambye yennyini yasobola okukolera obulabe, yennyini yakumanya, yamanyi n'entambula zo era yasobola n'okugulira abatemu okwagala okutta kubanga amanyi w'otambulira, amanyi obudde bw'onnyuka, amanyi ekkubo ly'oyitamu. Kati Bayibuli kyeva egamba nti omulabe wo anaabanga wa mu nnyumba yo. Kati weewuunye Dawudi newankubadde nga yagenda ku lutalo n'asanga Goliath ali mu kuyigganya eggye lya Isirayiri, bwe yagezaako okutegeera kiki ekigenda mu maaso, baganda be mu kifo ky'okumurekomendinga ne bagamba nti ne kano kaganda kaffe n'ono omwana wayo kale ayingire mu ggye lya Isirayiri. Mu kifo ky'okumurekomendinga bagoba mugobe ne bamugamba nedda oyina olugezigezi lungi ddayo tuffe tukumanyi, oyina kubeera ku ssaawa zino kati endiga za kitaffe ozireseewa, oyina kubeera ng'olunda buliga bwa kitaffe, kati kiki ekyakuleese? Kwegamba nga bamumanyidde, balina we bamumanyidde nti ye tasukkawo. Kati omuntu akumanyi oyo yennyini ye ssaabajerezi oba yenna abajerezi kubanga akimanyi nti tosobola kusukkawo.
kati kyenkugambira nti musabira awangaale oyo yennyini akumanyi musabira awangaale kubanga bwana awangaala ajja kulaba Katonda byakukoledde kubanga baganda ba David baaliwo era bawangaala bawangaala tetwadamu nakubategeera bawangaala ne balaba Dawudi ng'atudde ku ntebe y'obwakabaka bwa Isirayiri kyekyo kyenkugambira kati singa wali we bamugambira nti gwe naawe obuliga bwa kitafu obulese wagenda kaana gw'olina olugezigezi singa yabakolimira oba singa yagamba Mukama nti bajjeewo tebandirabye bujulizi Katonda bw'akoze basebo ne bannyabo kiba kirungi nnyo abantu bano abatumanyi abantu bano abatujerega abantu bano abagamba toyina kyosobola abantu bano abagamba toyina kyomanyi abantu bano abagamba nti wayambalanga miziina abantu bano abagamba nti wakuutanga nfudu abantu bano abagamba nti wasulanga mu kayumba kano kasimanya babuyita batya simanya mama ingia pole abantu bano abatumanyi abagamba nti engattozo simanya wazisiganga simanya wazisiganga bizigo abantu aba wesiganga butto waliwo benawulira nti yalinga yesiga butto nga tasobola kugula bizigo naye nga kyasobola kiri kimu kwe kugula kwe kufuna tubutto n'agenda n'akunkumula akacupa mwe bagulira butto n'akawunzika ne yeesiiga kati abantu abo bennyini weetaaga n'obasabiranga kubanga balina okulaba Katonda by'akoze baganda ba Dawudi olugendo lwa Dawudi terwali lwangu nsiba mbagamba nti olugendo lwa Dawudi terwali lwangu naye abantu bonna abakujeregedde mu lugendo muno abakujereze mu lugendo beetaaga ne babeerawo n'obawaako ku lift amazima ganyini n'obawaako ku lift amazima ganyini n'ozimba apartment ne bapangisaako ku nnyumba zo abantu abo olina okubasabira ne babeerawo kubanga bwe banaabeerawo bagenda kulaba Katonda kyakkoledde ate nga ajja kikolera agenda kujja mu nfuufu agenda kutuza n'abalangira b'abantu be agenda kunaaza Dawudi yamunaazaako obusa omanyi obusa bwe buwunya omanyi okuva mu lubungo Katonda n'akutuuza mu ntebe y'obwakabaka bwe kitegeeza omanyi okuba nti no abantu ababadde bakujerega kati nga gwe obawa orders gwe abaavu kubanga Dawudi yatuula mu ntebe y'obwakabaka ng'ekiragiro kyonna kyayisizza oba taata we oba baganda be oba maama we oba bano abamujerega oba baani oba batabani ba Sawulo oba baani bonna abo ba criticizers nga bonna bateekwa okukigondera kubanga kabaka Dawudi eyava mu busa eyava mu lubungu yakiragidde kabaka abeera kabaka ekiragiro kya kabaka tekiddibwamu okitegeera ebyo ebiseera ng'ekiragiro kya kabaka tekiddibwamu era nga bw'okinyooma bakuggyako bujja mutwe kati ekiseera kyatuuka abaali bajerega abaali abajerezi nga bamusindisa luti bagamba twala eri olugezigezi lwo nga be bajja mu maaso ga kabaka Dawudi ne batandika okuvunnama ne bagamba sebo gutusinze sebo obadde ogamba otya sebo obadde oteesa otya naye ng'olugendo terwali lwangu olugendo terwali lwangu Dawudi wuno alwogerako n'agamba nti newankubadde nga ntambulira wakati mu nnaku wakati mu nnaku n'agamba naye olinzuukiza ayina okukkiriza Dawudi yali ku ttale ng'alinga eyafa yali ku ttale ng'ali yalekebwawo tewali ayagala kumanya tewali ayagala kutegeera oba Dawudi gy'ali oba yalidde oba teyalidde yamanyi ne taata yennyini Dawudi bwe yakomangawo ewaka nga ze wakiri ataawummuleko nga taata amugamba owummula biki nga baganda bo tebannaba kulya kati nga obudde bw'aba nga tali ku ttale kulunda ndiga aba alina okuba nga atwata olugendo n'atambula okugenda okutwalira abaganda be ebyokulya kati nga bali be baana
kubanga bali mujje bali basoma bafuna military training bali mujje lya Isirayiri bali mujje Sawula abamanyi kabaka Sawula abamanyi kati nga taata ayina okukozesa akalenzi kano akasiba ku ttale olw'okuba ku olwo kawummudde tekagenze ku ttale kayina okutambula n'okwetika ebyokulya kabitwalire bali naye nga ne bali bekabitwalira nabo tebasiima tebakalabawo tewali alabawo ewaka kubanga waliwo abaganda bebagamba nti binsobedde ewaka ne mu kibira ng'ewaka tosobola kutereerawo ne mu kibira naye otyayo kwegamba Dawudi ng'ali awo tewali amulabeho tewali ayagala kumanya nga ne bayamba tebagala kumanya nkugambye nti nawe kenyini oyinza okubanga abantu bangi nnyo omuntu nakubira nagamba mami nsabira nti kiki nti nze benyamba tebagala tebanzijukira oyamba bakujjukire oba oyamba ku lwa Katonda kubanga bw'oba oyamba bakujjukire tewali agenda kujjukira naye ate bw'obanga oyamba ku lwa Katonda yagenda okujjukira kubanga yagamba Ibulayimu yamugamba mu lubereberye sura ya 15 wulira Katonda bw'agamba Ibulayimu mu lubereberye Genesis 15 mu lubereberye sura ya 15 wulira Bible bw'egamba nti oluvannyuma lw'ebyo ekigambo kya Mukama ne kijjira Ibulayimu mukwolesebwa nga kyogera nti totya Ibulayimu nga kyogera nti totya Ibulaamu nze ngaboyo era n'empeerayo ennene ennyo owulira Bayibuli egambye nti oluvannyuma lw'ebyo mu lubereberye sura ya 15 olunyiriri olusooka egambye nti oluvannyuma lw'ebyo ekigambo kya Mukama Bayibuli egamba nti oluvannyuma lw'ebyo ekigambo kya Mukama ne kijjira Ibulayimu ne kimugamba nti Ibulayimu totya Ibulayimu nze mpeerayo ennene nze ngaboyo kubanga engabo eba yakulwanirira empeerayo oluvannyuma lw'engabo oluvannyuma lwa Mukama okukulwanirira ate agenda kuwa reward era Bayibuli egamba nti your great reward oluvannyuma lw'okulwanirira engabo ebeera yaki engabo ye shield ebeera yakulwanirira obusale bw'omubi buleme kutuukako oluvannyuma lw'okulwanirira oluvannyuma lw'okuprotectinga obusale bwa sitaani buleme kutuukako ate oluvannyuma akuwe reward olw'okumwagala Mukama kati yagamba Ibulayimu nti Ibulaamu totya Ibulayimu naye yali afunyemu entiisa atunula alaba olugendo alutambudde naye talina mwana ng'alaba ebyobugagga biina naye temuli mwana n'abuuza nagamba nenze ngenda kola ntya era yagamba nti era n'amugamba naye Mukama onompaaki ntambula nga sirina mwana ndi mu lugendo ntambula naye te olugendo terulimu mwana olugendo lugumba lwa bugumba obugagga obumpadde naye temulimu mwana kati Mukama n'amugamba nti Ibulaamu totya nze ngaboyo yasooka mugamba nti yeye ngaboye ekyokubiri n'amugamba nti era nze mpeerayo ennene ekitegeeza mu baana b'abantu newankubadde nga tubayambi era nga mwe tusuubira okufuna empeera yaabwe ebeera poteya kubanga omuntu asobola okusuubiza naye n'atatuukiriza omuntu asuubiza empewo kubanga mwana wa muntu waliwo asuubiza ng'ayagala okuwa naye nga talina waliwo asuubiza nga ayagala okuwa yandikuwadde naye atunulamu n'agamba bwe nnaakuwojja ono bwe nnaamuwajja kunsinga n'agamba nedda katukireke sijja muwa nabanyumizaako ne mbagamba nti waliwo omuwala eyawa obujulizi yabuwa obujulizi n'agamba nti bazadde baabwe baafa nga bakyali bato bakyali mu kkubo bakyasoma kati mukulu we ye n'ayingira ekibuga Kampala okujja okukola
era nakola saloon naye ono omulala omuto ye nasigalayo ewaka bwe yasigalayo ewaka nasigala ng'asoma anko waabwe namukwatako ku mukono anko waabwe naye alina abaana nga bakyali batototo sayizi z'ono omulala yasigalayo ng'akola naye yoli omukulu yajja mu kibuga okukola omuto ye yasigalayo ng'asoma naye omukulu yajja mu kibuga okukola kati bwe yatuuka mu kibuga Katonda n'amuwerayo omukisa era n'akola n'oli naye bw'atyo n'asoma bwe yamala okutuuka ku senior 6 anko we n'amugamba nti naye kati omanyi nange nnyina abaana bakyasoma kati kasankutuusiza ku senior 6 weerabirire oba kubira muganda wakole ki akuyambe akufune wakutwala kati ono omuwala omuto eyasigalayo ng'asoma n'akubira muganda we essimu bwe yamukubira muganda we n'amugamba nze nange siri bulungi sirina ssente biki ono omuto n'agamba kale kabireke naye n'agamba anko we nti kaŋŋende mu kibuga njiye bwe ndimala okuyiya akasente ne kawera ndiddamu n'ensoma kubanga yali amaze okufuna empapula ze eza senior 6 n'ayiya n'ajja mu kibuga bwe yatuuka mu kibuga n'agenda n'akola obwa maid yali akyali mu bwa maid muganda we n'agenda n'omukulu we n'agenda mu kyalo n'abuuza nti muto wange aliriddawa ne bamugamba nti anti yakubira essimu n'ogamba tolina ssente biki kakati n'ajja mu kibuga okukola naye anko we yasigala afolowinga n'amugamba naye yafuna omulimu akola n'ababuuza nti akola mulimu ki nti akola bwa maid naye waali walungi koye muganda wange akola atya obwa maid agenda atya n'akola obwa maid agenda biki n'anoonya waakola era n'atuukayo n'agenda n'amumatiza kale okola otya obwa maid biki nze oli mwana wa taata ne maama nze nja kukola kinja n'amugamba ajja mulabirira biki aveeyo ajja muyambeko mu saluuni babeere bonna oluvannyuma ajja kuddayo amusomese bambi akawala ne kawulira ne kavaayo ne kasiibula bulungi ennyeeri gye kaali kakola ne kajja mu saluuni ya muganda waako naye munnange bwe kamala okutuukayo ne bakola yali akagambye nti after 2 years tujja kuba twezimbye ojja kuddayo okole ki ojja kuddayo osome emyaka nga ginaatera okuwera 2 akawala ne kagamba muganda wako nti kati ntandika ndowooza ne kamusaba kagende katandika okunoonya ekifo okugenda okusoma okuddayo kamalirize okusoma muganda wako n'akagamba siina ssente omukulu waako naye kamugamba naye nali nkola eri era nali mbaliridde nti after 2 years nja kuba nsobodde okufunamu ssente okuŋŋaanya ssente ezinzizaayo nsome n'oŋŋamba ogenda kundabirira kakati ate oŋŋamba toyina ssente n'amugamba siina ssente n'amugamba naye baaba n'amugamba anyway ssente zo weeziri era nzirina era nandisobodde okuzikuwa n'oddayo n'osoma naye ojja kunsinga obuyigirize y'ensonga lwaki sigenda kuwa ssente agamba muganda we muto we gw'agamba nti nandikuwadde ssente naye ojja kunsinga era bwe kiti akawala bambi ne katambula ne kagenda bwe katambula ne kagenda ne kaddamu ne kanoonya omulimu omulala kubanga kamanya bwe kadda mu kyalo tekalinayo buyambi bwonna kati ono akagambye nti yandikawadde naye kajja musinga ne kaddamu ne kanoonya obwa maid awalala era ne kakola faithfully ne kakuŋŋanya obusente bwako ne kaddayo ne keesomesa ne kagraduatinga era bwe kamala bwe kakupate ku graduation day kamuyita ne kamugamba baaba jangu obeerewo nga bantikkira okitegeera kamugamba jangu obeerewo nga bantikkira kati yagambidde nti abalabe baffe bano oba abantu abatukola obubi oba abantu abatujerega tubasabirenga bulungi babeerewo kubanga balina okubeerawo okumanya Katonda byakoze kubanga ekituufu kiri nti Katonda waffe agenda tukolera Katonda muwala gwe gwe wasenga agenda kukolera
Katonda omulenzi gwe gwe wasenga Katonda wagenda kukolera kati akawala kali mu church nga kawa obujuzi nkagamba ne baba waako eyakagamba nti no sigenda kuwerera kubanga bwe nakuwerera ogenda kunsinga yaliwo era ya graduatinga nga wekali ka graduatinga nga wali kiyali alwanyisa nga tayagala kukirabako kyamubaako basebo ne banyabo bana abatujerega bana abakujerega muwala gwe abakujerega mulenzi gwe nga tebagalira dabalina kye batayagala obeere Katonda agenda kikufuula babenga webalinga balaba ate batandika okugamba nti ati twakusabira so nga bebali nga bafuwe emindi nga bakuloga nga tebagala okulakulane nga tebagala ofune promotion naye abo bennyini ababadde bakulimirira bennyini ababadde bakulimirira bagala oddeyo mu kyalo bagenda kubeerawo ng'ofuna promotion era bagenda kubeerawo ng'abaana bo basoma bagenda kubeerawo ng'ova mu muzigo bagenda kubeerawo nga weevuga bagenda kubeerawo ng'okulaakulana bagenda kubeerawo ng'ozimba bagenda kubeerawo ng'olinnya ennyonyi bagenda kubeerawo bennyini abaali bakujerega basabire babeerewo basabire bawangaale Daudi wuna agamba nti no okusaasira ku ayi Mukama kubeerera emirembe gyonna Bible bwegamba nti okusaasira kwa Mukama kubeerera emirembe gyonna Katonda eyasaasira Daudi naawe agenda kusaasira Katonda yasaasira Daudi n'amutaasa okumujja mu bunnya bw'empologoma mu bumwa bw'empologoma n'amutaasa okumujja mu njala z'eddubu n'amutaasa mu nnaku eno gye yali atambuliramu n'amukwata n'amuteeka mu lubiri teyamuteeka mu katuulira Katonda asobola promotion gye twogerako eya Daudi Katonda teyakwata Daudi mujja mu nsiko n'amutwala mu lubiri okubeera omuwuzi w'omunyama Nedda teyamutwala mu lubiri kubeera wolole wa kabaka teyamutwala mu lubiri kubeera musirikale wa kabaka wabula yamutwala mu lubiri okubeera kabaka kati Bible kyevegamba nti ayimusa omwavu mu nfuufu n'amuyimusa okumujja mu lubungu n'amuyimusa okumujja mu masa n'amuyimusa okumujja mu kujeregebwa n'amuyimusa okumujja mu kujoogebwa n'amutuuza wamu n'abalangira b'abantu be ye Katonda gwe tuwogerako tusoma tibadde tusoma Zabbuli 138 olunyiriri luno olw'omusanvu n'olw'omunaana kati Katonda asobola okuyimusa wonna we babadde bakujeregera kubanga abantu bonna ne baganda ba Daudi ne famire ya Daudi yonna yatunuuliranga Daudi ono nga ye ayina w'ayina okubeera ayina we balina okumunoonyeza obudde bwakya Daudi gwe baali banoonyeza mu ttale Daudi gwe baali bamanyi nti no yalunda obuliga bwa kitaawe ku mulundi guno ng'ali ali mu lubiri si ku lubiri kwokka wabula ng'atudde mu ntebe y'obwakabaka basebwe ne bannyabo we babadde bakunoonyeza bagenda kutuuka okunoonya nga tokyaliyo bano bajja okunoonya Yesu nga bamunoonya mu ntaana ne basanga abakazi ku makya Bible egamba nti bakeera nnyo matulutulu nga baleesa akaloosa bazze nga bagamba Mukama waffe kati alabika awunya ne bakwata akaloosa edda balinga baziraga emirambo ne bagamba nti bw'obanga ogula anointing naddala mwe abatambula okugenda mu Isirayiri bw'obanga ogula amafuta anointing oil weegenderezanga amafuta g'ogula kubanga mu Isirayiri waliyo amafuta nga gakusiiga bafu naye anointing oil naye nga naye wakusiiga bafu kati tomalanga gagula amafuta n'osanga naye amafuta gamba obuuliza ddala abagatunda mu maduuka oba mu kifo w'ogaguze kubanga waliwo amafuta nga go gakusiiga bafu anointing oil naye nga wakusiiga bafu kati obudde bwakya ng'abakazi bakeera n'amatulutulu nga batutte amafuta okugenda okusiiga Mukama waabwe Yesu
naye mukubo nga bakyayogera nga bakyagenda ne beebuuzaganya nti naye oguyinja guli gwe twalabye gwe baateeka ku ntaana ani anaagutugirako bannange oguyinja ogwo ani anaagusobola okugujjako kubanga oguyinja ogwo guzitowa nammwe mwalaba abasajja baali ab'amaanyi baali bangi abaaguyiringisa okuguteeka ku mulyango gw'entaana naye olw'okuba baalina okukkiriza ne bagamba tugende katonda yalimanya ne batambula ne bagenda ku ntaana bagenda okutuuka ku ntaana ng'oguyinja teguliiko ne betunuulira ne bagamba kino kiki ng'oguyinja teguliiko ne bayingira bwe baayingira ne basanga ng'engoye ze baamuziikamu ze ziriwo naye ng'omusajja Yesu taliiwo ne batandika okwebuuza nti mukama afa aliriddawa malayika n'amugamba nti mmanyi gwe munoonya malayika wa mukama n'abagamba nti mmanyi gwe munoonya naye gwe munoonya taliiwo munoonya n'ababuuza lwaki munoonya omulamu mu bafu omuntu yazuukira lwaki mumunoonya mu bafu ng'ababuuza malayika wa mukama yababuuza nti lwaki munoonya omulamu mu bafu kati ekiseera kitusegame ekiseera kyatuuka Dawudi nga bamunoonyeza ku ttale mikwano gye egyali gimumanyi nti mulunzi wa ndiga nga ku mulundi guno ali ku bwakabaka atudde ali mu bwakabaka ali ku ntebe ya bwakabaka atudde bassebo ne bannyabo kyekino kyenkugambidde nti abo bannyini abakujerega bajja kunoonya gye walinga opangisa nga tokyaliyo ng'oli mu nnyumba yo bajja kunoonya gye walinga osomeseza abaana bo nga tebakyali mu busomero obwo nga katonda ayimusizza omutindo ajja omwavu mu nfuufu n'amulinnyisa n'amutuuza n'abalangira b'abantu be abaana bo bagenda kusomera mu masomero ag'ebbeeyi newankubadde ng'entandikwa yaabwe tebadde nnungi naye lindako katonda agenda kuyimusa bw'anaayimusa omutindo gw'abadde agula emyera abadde agula emyera kubanga obadde okutama n'ogula n'ogamba nedda bampe ku giri oba bampe ku giri nga ku mulundi guno okuba bukubisimu bamperezeeyo owa booda asomba busombi katonda agenda kuyimusa katonda agenda kuyimusa gye walinga okuutira enfudu gye walinga oyita mu bukubokubo mu panyapanya bagenda kunoonyayo nga toliiyo muwala gwe bagenda kunoonyayo nti wano waayita bajja kuteega abamu nga bakubanja n'okubanja bajja kuteega nga tokyaliyo nga katonda yalinnyisa dda eddaala bagenda kuteega mu takisi mw'obadde oyita nga tokyaliyo nga weevuga kubanga olaba emmotoka bw'obeera n'emmotoka yo nga olwo oba enkuba etonnye oba omusana gwase oba kiki ekibadde nga tokyali mitingibwa lwa ntambula emmotoka eva mu garagi onoogamba otya nti ku mulimu watuuse leeti emmotoka ekujja mu garagi onogamba otya nti ku mulimu ona nti natuuse leeti ate kubanga enkuba yabadde etonnya anti abaana tebaasomye kubanga leero enkuba yatonye nnyo abaana ababadde boosaayosa katonda agenda bateekako ekisa ku mulundi guno tebajja kuddamu kwosaayosa nga katonda akulinyisiza eddaala ng'emmotoka ebajja mu garagi n'ebatwala ku ssomero n'emala n'ebasomba n'ebakomyawo abaana ababadde batuuka leeti lwaki banaaba bakyatuuka leeti nkugambye Dawudi baamunoonya gye baalinga baamunoonyeza nga taliiyo gye baali bamumanyidde nga taliiyo gye baali bamumanyidde mu 10 kati naawe bayinza okuba nga babadde bakumanyidde mu 10 naye olwo lwe lugendo lw'obaddemu olwo olugendo lwetwogerako nti no obulamu buno lugendo naye olugendo lutuuka ne lukoma kati olunaku lwaleero njagaloddemu amaanyi omanye naawe oyatule ti newankubadde nga wano wentambulira wano wentambulira nyina wentambulira naye nyina olugendo nyina gyendaga basibwe ne banyaba olugendo lwa Dawudi luno olw'okutambulira mu nnaku lwakomekereza ng'ali mu ntebe ya bwakabaka katonda agenda kukwata ku mukono katonda yennyini yajja okwekwatirako kwati ku mukono ye yennyini yagenda okwekwatirako bw'anaakwekwatiraku agenda kutuukiriza by'amanyi ebikufaako agenda kutuukiriza byonna ebikufaako agenda kutuukiriza ky'ayagala agenda kutuukiriza papasi ye ey'okutondesa oba kitegedde kigamba
agenda kutuukiriza ensonga ye lwaki yakutonda kubanga yakutonda owangule teyakutonda kulemererwa yakutonda ng'ayina akuyinamu essuubi kati bino bano ababadde bakujeregajirega be babadde bakumalamu essuubi naye njagala oyambala omwoyo w'okukkiriza akasajja kano ka Dawudi kaali katono mu mubiri gwako era Sawulo bwe kajja ewa Sawulo nga bakatute wa Sawulo kamugamba nti nze gwolaba ndi mulwanyi Sawulo n'akatunuulira n'akagamba yes oyinza okuba ng'oli mulwanyi olwanyisa buli obulenzi bwammwe obw'okukyalo wali era n'akagamba nti naye gwe okimanyi nti oli kalenzi bulenzi Bayibuli egamba nti kaali kalenzi kalungi nga kayina amaaso malungi nga kalenzi kaana kato n'akagamba nti okimanyi nti gwe oli kalenzi bulenzi n'agamba nti oli omusajja Goliyasi gw'oyogerako yalwana dda yava butonga mulwanyi oli omusajja saabalwanyi kati eyo tayito eya saabalwanyi abaana b'abantu be bagimanyi naye Katonda alina tayito gy'akumanyiiko gwe Katonda alina tayito gy'akumanyiiko oli Goliyasi baali bamumanyi nga saabalwanyi alwana saabalwanyi naye nga Katonda yagamba nti ono gwe mugamba nti kalenzirenzi ye kabaka wa Isirayiri bassebo ne bannyabo ddamu amaanyi ogumu omwoyo simanyi lwaki ogwamu amaanyi simanyi lwaki ogwamu amaanyi olw'ebigambo by'owulira oba olw'ebyo ebikwetoolodde kubanga Katonda embeera yonna gy'otambuliramu embeera yonna gy'oyitamu agimanyi kubanga Katonda yakumanya nga tonnaba na kuva mu lubuto lwa maamawo yamanya byonna ebikufaako yamanya byonna ebikubaako yamanya olugendo lwonna lwonna olulikubaako naye bassebo ne bannyabo oyinza okutandika okumbuuza nti naye bw'abanga yamanya olugendo lwonna olulimbaako lwaki teyaluziyiza yali ayagala okule ekyo nno nga kizibu mu matugo yali ayagala okule kubanga nga bw'otandiise mu lugendo olwo tewandikuze mu bulokole nkugambye ebyensi bituyigiriza eby'omuggulu tosobola kuzaala mwana naweza mwaka gumu naweza 2 naweza 3 naweza 4 naweza 5 nga talwalangako tekisoboka omwana ne bwe baba bamukuumirawa ogenda ne weebuuza kiki lwaki omwana ono yalwadde infection kubanga lwe lugendo lumukuza omubiri gwe guyina okufuna endwadde gusobola okutoola immunity ate nesobola okulwanyisa endwadde endala oba gusobola okukula okitegeera gusobola okula era omwana bw'alwala ne bagamba nti no ekifuba kimuluma bamuwa antibiotics zisobola okuyamba omubiri gwe gusobola okulwanyisa endwadde ekolaki gusobola okulwanyisa endwadde ebaddemu ataakinze oba eyamulumbagana kakati oyinza okumbuza lwaki Katonda yalaba bino byonna nga bigenda kuntuukako naye n'atabiziyiza nkugambe teyabiziyiza yali ayagala okule kati olugendo lw'olimu oli mu kukula abantu abakubitrainze mwobalabidde nti emikwano tegibeerera Katonda nge yekka yabeerera emikwano gibeerera nga ndi bulungi kati tokuze omuntu egwe wawola n'agaana okusasula wabula mu kifo ky'okusasula n'akusasulamu kukuwalana ng'akusanga n'akukuba n'ebizzi tayagala kukulabako olwo teri mukula Katonda ayagala okule kati olina okula Katonda kwegamba gwe nawe kubamu akafaananyi lwaki Dawudi mu baana bonna lwaki Dawudi yalekebwayo n'abanga ye Dawudi ye yasobola okuba nti asindikibwa mu ttale okulunda obuliga nga bana bo abalala bagenda mu lubiri babalala bafuna military training naye ye Dawudi agenze agenze mu ttale kulundirayo ate nekino kyolina okumanya nti omuntu yenna Katonda gwe yeekuliza Katonda gwe yeekuliza oba Katonda gw'apangidde tosobola kumuzanyirako
Katonda gwapangidde tomuzanyirako kubanga Katonda gwapangidde abe atoola omutima obutatya nti ne bwasanga bigoliyasi tebimukanga naye ono afunye training ey'abantu bwasisinkana Goliyasi adduka naye ono afunye training eya Katonda bwasisinkana Goliyasi amugamba ngenda kutemako omutwe kati yawula training y'abantu ne training ya Katonda. Training ya Katonda oyinza obutayagala oyinza okubanga tojagala oyinza okubanga tojagala naye nga yeyokka esobola okutaasa era nga yesobola okuyimirizaawo osobola okuwangula. Nkugambye bano aba training wa Saulo bwe balengeranga Goliyasi bonna nga beekukuma ne Saulo ya wako eyaba training nga bonna badduka emisinde ne beekukuma naye ono eya training bwa Katonda Daudi eyali mu ttale nga training bwa Katonda ye bwe yalaba li Goliyasi yali gamba ngenda kutemako omutwe ngenda kukwata omubiri gwo ngugabire ensolo ez'omu nsiko ngenda kumalawo ngenda kusaanyawo ng'ayina omutima ogwa Katonda kubanga omutima gwe kubanga ya training bwa Katonda kati kisinzira ku training gy'ofunye n'omuntu yennyini akutraininza afaanana atya. Kati olw'okuba Saulo yali mutiitiizi abantu be ya training bonna baali batiitiizi olw'okuba Daudi Katonda yamutraininga yagamba Samwiri n'agamba neerondedde kabaka neerondedde omusajja alina omutima ng'ogwange kubanga Katonda yamwetrainingira. Kati mwana muwala mwana mulenzi tombuuza gamba nti lwaki ndi mu mbeera bweti. Katonda yayina okuyisaawo awo osobole okukula. Kati oli mu kukula era oluvannyuma lw'okukula ogenda kulaba Katonda byagenda okukozesa. Ogenda kulaba Katonda kati oli mu kukula era obadde mu kukula nze simanyi training wogenda gimalayo simanyi lunaku ki lwogenda gimalayo luyinza okuba nga lwaleero nga lwogenda okugimalayo era nga ku Mande ogenda kufuna akasimu akakugamba nti jangu oripotinge ku mulimu appointment letter yo yino. Katonda tomuzanyisa. Katonda si mwana wa muntu. Obo kitegera kyenkugamba kati Daudi agamba nti newankubadde nga ntambulira wakati mu nnaku basebo ne bannyabo mu nnaku mubeera mu training mu nnaku mubeera mu training agamba newankubadde nga ntambulira wakati mu nnaku olinzuukiza soko otunuulire bino ebintu eby'omu nsi bye bituyigiriza eby'omugulu enkya buli nnaku enkya n'eggulu bye tulaba mu nsi bituyigiriza kiki ekiri bye bitumanyisa eby'omugulu. Soko otunuulire ng'oli mulunzi omulunzi asobola okulunda ng'alunda enkoko zino ŋŋanda kale enkoko zino ezaffe eza bulijjo obukoko buno obwaffe obwa bulijjo oba kaganda oba kakoko kanyankole oba kakiga oba obukoko obwo n'omulala n'alunda bino ebikoko bisimanya broiler bikibi oba off-layer. Soko tunuulire ebikoko ebyo bw'obitunuulira n'olaba kano akakula nga keebojjera ne kanoonya akasiriŋŋanyi ne kanoonya akaweke kaakalo ne kanoonya akaweke k'ebinyeebwa ne kagenda ne kanoonya ebijjanjaalo ne bakafubutula emisinde ne bakakwatira amayinja abalimi ne bakagoba kaleme genda mu nnimiro z'abantu. Akakoko bwe katyo n'otunuulira n'eno emmere gisangaawo ne kinywa amazzi ne kyebaka ne kikola bikitya ne kikola kitya. Bw'obikwata n'obisala byombi mu budde bwabyo bw'obikwata byombi n'obisala kino kibreira ne bakisala okukifumba ne kino ki off-layer ne kano buno bwaffe obukoko babuyita butya obwo obukoko bwaffe babuyita batya mwe mumanyi bwe babuyita obwo obukoko bwaffe obwa bulijjo Obuganda nabo ne bakasala okukafumba. Soko tunuulire kino mu ddakiika 3
kiba kiyidde naye bw'ogenda okukiryako kiba tekiwooma naye kano okasobola kafumbira era stiru olw'okuba olugendo lwako lubeera lukalubo okafumbira essaawa ng'emu n'ekitundu naye ogenda okkalyako kabeera kawuuma okalya nga toyagala kumala kubanga ko olugendo lwako terubadde lwangu lubadde lwakustrugglinga lubadde lwakweyiyiza naye obuwomi bubadde bungi bw'okalyako obuwomi bwako bubeera bungi naye n'olaba kino mu dakiika 3 kiba kiyidde tewegamba kikunkumuka bukunkumusi kati eyo ye training gye tuwogerako omuntu nga bwe nabagambye nti eya training bwa Sawulo bwe yalabanga Goliyasi yaddukanga emisinde wulira mbu obukoko obuganda obunyolo obukoko obunyankole obuki yes obwo bwe butyo babujerega ne bubeera buwooma okukamala okusinga kino kye bagabiridde okusinga kino kubanga kino tekifunye training ne bwobikwata n'obigamba nti kale kababisimbewo bidduke kanyankolo bakanyolo bakakabeera eri nga kadduse eri kino kyo kisigalawo nga kyetololerawo bwekityo nga kiringa ng'ekitalina pulaani kubanga embeera zaakyo training yaakyo gye kifunye ebadde yakumuseetu ebadde yakumukeeka kati basebwe ne bannyabo oyigganyizibwa si bwe kiri oyigganyizibwa embeera gy'olimu tesanyusa eggulo nabagambye ne mbagamba nti oyinza okuba nga oli mu training naye nga bw'onoova eyo gye wagenda nga Katonda agenda kukwasa amaka amalungi nga Katonda agenda kukwasa business ngo oyize n'okusevinga Katonda ayinza okuteeka mu mbeera otrainingibwe engeri gy'osobola okusevinga kuba ayinza okujja kuno nga mbutuufu kuno endongo yali wafuuka ng'endongo okuba endongo enkya n'eggulo olwo n'ogenda eri kakati ng'ate Katonda ayagala ofumbirwe obanga Katonda ayagala owase naye nga tosobola kuva mu ndongo wali n'owasa nga tojja kunywera kati Katonda n'agamba nedda kamusindike Buwalabu agenda akole wanaavirayo contract y'emyaka 2 we ginaggwerako ng'endongo yasiimulwa dda mu bwongo bwe nga yayiga n'okusevinga yayiga n'obuntu bulamu yayiga ebintu ebifaanagana bwe bitu nabagambye ne mbagamba nti ebiseera ebimu tuyita mu mbeera naye nga tuli mu kutendekebwa nga tuli mu training era oluvannyuma lwawo Dawudi agambye nti newankubadde nga ntambulira wakati mu nnaku nga ntambulira wakati mu nnaku olinzuukiza Dawudi alina obukakafu nti ennaku ne bw'eneemutta era agenda kuzuukira omusajja ono Dawudi nze mwagala nnyo yalina obukakafu nti no une wakati kubanga amanyi nti ennaku esobola okumutta era abantu bangi nnyo abagamba nti ennaku eyagala kunzita ennaku ebula okunzita omuntu n'ayogera bw'atyo omuntu bw'ayogera bw'atyo omanya ali mu nnaku ddala ali mu kunyigirizibwa omuntu agamba ennaku eyagala kunzita ennaku ebula okunzita ennaku enjagala kunsaanyaawo kati Dawudi kyekyo kye yalimu naye yali ku ttale ng'ali yekka yali ku ttale ng'ali yekka basebwe ne bannyabo yali bw'omu ku ttale naye yezzangamu amaanyi Dawudi yali yayiga okwezzaamu amaanyi mu Mukama waffe Yesu n'agamba nti eno ennaku gye ntambuliramu tegenda kunzita eno ennaku gye ntambuliramu tegenda kunsaanyaawo naye ne bw'enenzita era ngenda kuzuukira ate era y'omu mu Psalms 118 verse 17 Zabbuli 118 olunyiri olw'17 yagamba nti newankubadde yagamba nti sirifa naye ngenda kubeera mulamu njulire obulungi bwa Katonda Dawudi yagamba tagenda kufa naye agenda kubeera mulamu agenda kujulira obulungi bwa Mukama mu nsi eno ey'abalamu basebwe ne bannyabo ntukusaboddemu amaanyi nkugambye ennaku eno gy'obadde oyitamu ebadde ekkuza
enembera gyobadde oyitamu si ya lubeerera enembera gyobadde oyitamu lwe olugendo okutwala mu lubiri lwe olugendo okutuuza n'abalangira ab'abantu be lwe olugendo lwabadde oyitamu lwe olugendo okutuuza mu ofiisi yo lwe olugendo okunyweza mu kifo kyo Katonda kye yakuteekerateekera ogenda kunywera luno olugendo luno olw'obupangisa bakulangire obupangisa bakulangire nga bw'otomanyi gula seminti bakulangire nga bw'otomanyi gula amabaati tomanyi gye bagagula naye olwo olugendo lwennyini lwe olugendo okutuusa mu bangaloyo luno olugendo lwe twogerako Dawudi lwagamba nti newankubadde nga ntambulira mu nnaku naye Katonda agenda kunzuukiza agamba nti Mukama alituukiriza ebigambo ebinfaako bassebo ne bannyabo buli omu ku ffe alina ebigambo ebimufaako ate nga birungi Katonda agenda kutuukiriza eri pulaani gye yayogera nti nina pulaani ennungi eri obulamu bwo agenda kugituukiriza ensonga yo tennaba kuyitirira bunene mu maaso ga Katonda ensonga yo tennaba kubeera nnene mu maaso ga oyinza okuba nga nnene naye mu maaso ga Katonda si nnene kati gwe wesige Katonda tunuulira Katonda embeera yo yonna giteeke mu Katonda agenda kutuukiriza byonna ebikufaako agenda kutuukiriza byonna byoyaya agenda kuwa okuyaayaana kw'omutima gwo Mukama akumpeera omukisa Mukama akunjagalire tusisinkane ku Sande njagala okubaagaliza weekend ennungi tugenda kusisinkana ku Sande nga Mukama ye mubeezi waffe tukyeyongera okugabana ku lugendo kubanga olugendo lw'omuntu muno luno lukulu olugendo lwaffe lukulu nnyo lubeeramu emisanvu n'ebiwonvu n'ebiki naye ate tolina kutuula kubanga bonna abatuula olugendo babeera balutemyeko bw'otuula oba olutemyeko naye bw'osigala ng'otambula oyinza okuba kati sooka otunulire Mukama waffe singa olugendo yalukomya ku musaalaba n'agamba nti ndaba banzise kansigale mu ntaana singa bwekito bwe kyali singa bwekito bwe kyali olowooza twandifunye obulokozi naye Bayibuli egamba nti yazuukira n'agamba Bayibuli nti n'abafu abaali baafedda nga bafiira mu Mukama waffe entaana zaabikkuka era Bayibuli egamba mu Yerusaalemi baabalabako nga batambula abafu abaali baziikibwa edda baabalabako mu Yerusaalemi nga batambula Katonda agenda kujja oba wafiirawa oba obadde tonnafa oba obadde okyakoya bukoyi mu lugendo Katonda agenda golola omukono gwe agenda kuzukiza n'omukono gwe guno Dawudi gwayogerako ogwa ddyo gugenda kunnyululayo Mukama akumpeera omukisa era kunjagalire tusisinkane ku Sande nga buli kinoomu alina obujulizi amen kati bw'obanga oyagala kulokoka era ng'oyagala kwetwalira Yesu Kristo okubeera omulokozi wo nkusaba okwate omukono guno oguteeke mu kifuba omulala oguteeke waggulu oyatula ebigambo bino gamba ayi Yesu wange nkwebaza olw'olunaku lwa leero taata nkusaba onsaasire era onsonyiwe kubanga mbadde njogera bubi era mbadde njatula bubi mbadde njatula ebigambo eby'okulemererwa naye nkusaba onsaasire era nkuwadde obulamu bwange n'omutima gwange ompa obutuukirivu njatula nti ndokose nsenze Yesu okubeera omulokozi wange nsaba taata amannya gange ogajje mu bitabo by'abagenda mu Geyeena ogateeke mu kitabo ky'obulamu era ku lunaku luli ng'oyita abalonde bo nga nange mwendi weebale Yesu weebale Mukama amen kale bw'obanga oyatudde ebigambo ebyo kankusabe oteeke emikono gyo mu bbanga nkusabire Katonda omulamu taata omwesigwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu taata nnyimusa abaana bo ab'obuwala n'ab'obulenzi abaana bo abaatudde erinnya lyo abaatudde obulokozi abalokose mbateeka mu mikono gyo Mukama kusaba obanyweze babike mu musaayi gwo beetoolooze ekisa kyo
beetolooza obukuumi bwo, bawe obulamu kabaka w'abakabaka, batemere kuba watali kkubo, banyweze mu kkubo lino ne mu lugendo luno olw'obulokozi Mukama. Newankubadde ng'olugendo lulimu ebisiriko, lulimu abalabe bangi, lulimu amaggwa, naye Mukama nkusaba obanyweze. Banyweze kabaka w'abakabaka, tobaganya kuzikirira, tobaganya kugwa Mukama kitange taata, tobaganya kubongota newankubadde okusumagira. Fenna Mukama tunyweze mu kkubo lino ery'obulokozi, tutambule Mukama nga twatula obulokozi bwo, era nga twogera nti newankubadde nga tulina we tutambulira naye ogenda kutuzuukiza. Ate nkusaba otuzuukize kabaka w'abakabaka. Weebale Yesu, weebale Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu nsabye. Amen, amen, amen. Mukama abampera omukisa. Kale tetuyinza kuva mu maaso ga Katonda nga tetuyinza kuva mu maaso ga Katonda nga tetuteesa ensonga zaffe, kubanga ne Dawudi naye yazireetanga n'agamba Mukama lwana n'abo abalwana nange, kubanga yali abamanyi nti balwana naye. N'azireeta ensonga ze, naye kati ffe tulina ensonga, buli omu alina ensonga ze. Kati mbadde nkusaba ensonga zo zennyini ziteeke mu maaso ga Katonda. Gamba ayi Yesu wange, Katonda wange taata omulungi, taata omwesigwa, Mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu, taata tuzze mu maaso go kabaka w'abakabaka. Mukama abaana ab'obuwala bayina ensonga zaabwe, abaana ab'obulenzi taata bayina ensonga zaabwe kabaka w'abakabaka. Nkusaba Katonda waffe oveeyo, nkusaba ogolokoke Mukama, gwe yalwanirira Dawudi Mukama, gwe yakulembera Dawudi mu lugendo olutaali lwangu, olugendo olwalimu entalo Mukama, ng'entalo ne baganda be bennyini tebamwagaliza, ne famire ye ne maama ne taata nga baamuleka, naye n'ogolokoka n'omuyamba kabaka w'abakabaka. Yamba abawala abo Mukama, yamba abaana ab'obulenzi Katonda waffe, mutemere kuba watali kuba Mukama, muwe promotion kabaka w'abakabaka, muwe obugabirizi Katonda waffe taata, muwe salary increment taata, mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Mukama akuwe financial breakthrough, akuwe financial stability. Katonda alwane n'abo abalwana naawe, Katonda agaziye ensalo zo, Katonda akutemere kuba watali kubo, akukwate ku mukono gw'abadde asobeddwa, akukwate ku mukono gw'abadde akooye, gw'abadde azitowereddwa, gw'abadde azitowereddwa n'ebigambo, gw'abadde azitowereddwa n'amabanja. Katonda akusasulira amabanja, Katonda akuzimbira amayumba, akujje mu bupangisa, gw'abadde azitowereddwa n'ennaku, gw'abadde azitowereddwa n'okulemererwa. Katonda akutaase mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu, nga Bayibuli bw'egamba Mukama nti atwetikira emigugu gyaffe buli lunaku, akwetikira omugugu ogwo ogubadde guzitoye, omugugu ogubadde gukumenya, oba gubadde gukumenyera mu kifuba, omugugu gubadde gwa rent, oba omugugu gubadde gwa butakola, oba omugugu gubadde gwa ndwadde, oba omugugu gubadde gwa kisirani, guyinza okuba gubadde gwa muze, nga omuze omusajja mwami wa mwana atamiira, oba mukazi ya nwana atamira. Katonda afa akwetikira omugugu ogwo, Katonda akwetikira omugugu ogwo mu lugendo luno mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu, akuwanguze bibadde bikuwangula, akutemere kuba watali kubo, akulaga obulokozi bwe mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu, nga bwe yayogera Mukama tyatukulembera n'atereza ebifo ebitali bisende, akukulembere muwala gwe, akukulembere mulenzi gwe, akukulembere wangule, nga bwe yakulembera Dawudi, n'amukulembera n'amujja mu ttale, n'amukulembera n'amujja mu busa, n'amukulembera n'amutuusa mu lubiri, teyamukomya bukomya mu lubiri, wabula n'amutuuza ne mu ntebe y'obwakabaka. Katonda abeeko mu ntebe gy'akutuuzaamu, akutuuze mu ntebe ye ya promotion, akutuuze mu ntebe ye ya salary increment, akutuuze mu kifo kyo, akuwa omulimu mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu, akutuuze mu ntebe ye y'ennyonyi mu linnya lya Yesu, ogenda osuubule mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu, akutemere kuba atali kubo, akuwe kapito mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Olabe obulungi bwa Katonda, olabe obulungi bwa Mukama mu nsene ey'abalamu, agolole omukono gwe, alwane n'abo abalwana naawe, alwane n'abo abakuza emabega, alwane n'amalogo gaabwe, bye bakusindikira bife, bye basindikira abaana bo bife, bye bakutega mu kkubo bife, bye bakusira
ebisiranya bife abagala okusiranya emitego gyabwe gikutuke gyokebwe omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu akwate engabo n'akagabo akutule buli mitego gya mulabe buli maanyi gonna ag'ekizikiza byonna bye bakusimbidde bye bakusimbira bye bakuliisa bye bakunywesa bye bateeka mu ofiisi yo bye bateeka mu ntebe yo bye bateeka mu dduuka lyo bye basimba ku dduuka lyo bye bakusimbira okusiranya emmindi zaabwe ze bafuuwa amalogo gaabwe ge basindika ebitambulira mu misota ebijjira mu buwundo byonna byokya omuliro byonna byokebwe mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu akutule emitego gyabwe akutule ebikugoberera ebikulondoola emyoyo gy'akalondoozi ebyo ebikugoberera ebyo ebisajja ebikwebakako ebyo ebikazi ebikukozesa ebyo ebikumalamu amaanyi byonna tubiragira okufa tubiragira okwokebwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu akutule rejection omuzimu omubi ogwa rejection gukutuke tugulagira okwokebwa ogw'okwokebwa omuliro ebirwazalwaza abaana tubiragira bife mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu na buli nteekateeka yonna embi enteekateeka ya sitaani byonna byabadde akupulaningira agalootoloota agabi n'oloota ng'obukadde bukugoba obukadde obwafa edda ne bukugoba emisinde n'oloota ng'otudde ku lujjuliro oli mu kulya n'abafu n'oloota ng'oli mukunyumya ne bwaba maama wo nga yafa naye nga oli mu kunyumya naye oba taata wo nga yafa ebyo byonna tubiragira bife tubiragira okwokebwa omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu agalootoloota agabi n'oloota ng'ozza emabega n'oloota ng'oli mu kizimbe ekizimbe tekiriiko mulyango n'obula ng'obuze n'oloota ng'obuze emirimu ne gikubula ebyo tubiragira bife mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu ebibba emikisa ebibba okutunda kwo ebibba amagoba ago ebibba oluzaalo lwo ebyo byonna tubiragira bife mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu Katonda akugaziirize ensalo Katonda akutemere kuba atali kubo Katonda akugulirewo amakubo Katonda akuseetinge nga bwe yaseetingira Dawudi naawe akuseetingire naawe oyingire gy'obadde tosuubira oyingire mu lubiri lwo ogende okole oyingire mu bizinensi otunde oyingire mu ofiisi gy'obadde tosuubira Katonda akuwa omulimu ogusanyusa Katonda akusimbe akunyweze era akutambuze weebale Yesu weebale Mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tusabye Amina, amina, amina. Secha Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Ayi Katonda n'okuseekimu okw'Omwoyo Omutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo. Amina. Mukama abanjagalire, Mukama abankuumire era essaala yaffe enjiri yonna tugibika mu musaayi gwa Yesu. Tulangirira obulamu ne family yonna tuzibika mu musaayi gwa Yesu. Abaana baffe, abakyala, abaami, emirimu gyaffe byonna tubibika mu musaayi gwa Yesu. Katonda akunkulemberere era akunsanyusize mu linnya lya Yesu Kristo nsabye. Amina. Amanya gego nsigadde bampita Pastor Teddy Naluswa Bujingo nga nvira mu Word of Salvation Ministries International tusangibwa ku Bat Valley Theatre. Ebizimbe binaba biguddewo tugenda kubeeranga mu Bat Valley Theatre. Tubeera ne lunch hours tubeeramu Monday to Friday ye lunch hours zaffe tubeeramu okuva ku ssaawa 6 paka ssaawa 8. Then tubeera ne Sunday service eyaffe etandika ssaawa 3 paka ssaawa 7 tuba tuddayo ewaka. Then tubeera ne night prayer yaffe no ebeeremu era ebeera first Friday y'omwezi. Buli Friday esooka mu mwezi yebeera night prayer yaffe. Naye bw'obanga nga tutandise nga tuzzeemu ng'ozze mu night prayer yaffe tosuubirangayo kutuula tusaba, tusinza Katonda, tutendereza Katonda, naye ate tusaba tunoonya Katonda seriously kubanga tulina okumunoonya. Mukama abampeera omukisa era Mukama abanjagalire. Waliwo gwendabye nga bamwagaliza birthday
nange njagala kwagaliza birthday ennungi lwakuba sirabye erinnya mbadde mukubuulira naye bwedanengera nga bakwagaliza birthday naye era twagala kwagaliza birthday buli muntu yenna alina birthday oba mu wiiki eno oba nga waliwo omukwano gwo nga alina birthday mu wiiki eno tumwagaliza birthday ne bwanga yayiseewo naye era tukuyozayoza okula mukama mulungi kubanga era n'ekigambo kye tugabanye kibadde kyakula mukama twagalire era mukama abansanyusize abanjagalire tusisinkane ku Sunday n'enjiri ate tusisinkane ne ku Monday ng'olina obujulizi bye